tulina festive season tulina politics bibiri 20 tulina bintu byonna bihefe muwulidde kulaba nga ogoberera zino convoy z'abantu ba politics n'ofuba obuzibu njagala mumaintaininge mukola emirimu gyangu mukole sente mubeewo omanya festive season yakucakala kiba ekiri naye olina okucakala ng'oligendereza muganda wange tena olina okusitula basaabazi ababakukubita masimu olina okusooka obwetegerezi kati tubadde tubasaba tugenda mu festival season tuvuga bubi nnyo tukendeezeeko tulabe nga tusigaza obulamu kuba tulina families zetuleka emabega abatwetaaga n'okwambala reflectors zammwe ezo ne helmet bw'oba ofunye accident helmet okuyambako obutafunya musaayi mu bwongo. Ebiseera bitugenda mu byakayisanya ate mulimu campaign katugezaako nnyo obbawabula okwewala zi campaign okwewala efe by'omujjuzo okuuma obulamu bwabwe kino kigenda eri bavuzi ba falasi bokka oba abavuzi ba booda abula n'abavuzi b'emmotoka buli muvuzi wa kidduka tugamba nti weegendereze emisinde gy'ovuga mu bino ebiseera.